Olukiiko lwa Buganda olw'enjawulo lutudde ku Bulange Mmengo okujjukira eri Katikkiro wa Buganda gye bashimanja nkanje okuva mu November walukulwena kagamwena okutuukira ddala mu December walukulwena kyenda mu esatu. Ekifaananyi ky'omugezi kiteekeddwa ku kizimbe kya Bulange era ng'oli abadde ayingira mu lukiiko ng'asooka okuwandika mu kitabo ekiteereddwa ku kifaananyi olukubiriziddwa Sipiika Nelson Kawole era nga litabiddwa mu Bukongo okuva mu gavumenti ya wakati bannaddiini famire y'omugenzi n'abavudde mu Bukangwatoolo ne Bunyoro. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga anyonyodde olukiiko nga bwe n'ennono ya Buganda bwetaleeta mirambo mu Bulange olw'okubeera mu Namulondo. Mu nnono ya Buganda omulangira bw'alika akavugo ku njole ya kitaawe bw'ati n'atandika emisoso n'emitendera egimutuusa ku Namulondo taddayo okuziika oba okutunula ku mufu. Ono yogedde ku byafaayo by'omugenzi n'ategeeza nga Buganda emusiima nnyo olw'okubeera omusajja omwerufu atagwa mu ssubi n'asobola okumadda mu ebbanga lyonna nga Buganda eyita mu kusomozebwa okw'amaanyi. Okulangira omulangira Ronald Muwenda Mutebi nti ye Kabaka wa Buganda abali kuwangamuse kwali kusomozebwa kunene nnyo e Katikkiro Mayanja Nkanje. Okuzza enjole ya Mutesa n'okumutereka mu masiro e Kasubi ate n'okumaliriza emikolo ku Mulangira Mutebi kwali kusomozebwa kunene nnyo Katikkiro Mayanja Nkanje. Jjukira nti Obwakabaka bwali buwere mu ssemateeka abateebereza Katikkiro yalina ddamula embeera gye yali. Abako okuvetero ne Bunyoro nabo bamusiimye olw'ebirungi bye yabakolera era ne bawayo bubaka obusaasira. Our deepest sympathy from Toro Kingdom, Ssaabasajja Kabaka, his Katikkiro, Nyorokurato, Olukiiko Olukulu lwa Buganda and all the people of Uganda. Yatyaba nnyo obuseera eby'okuza ebintu byaffe ebintu ebyaffe era awaziibwa alusinakabirwa Nalinya Elizabeth Nakabiri yasimye obubaka bwa Ssaabasajja. Bannaffe tunakondola omuwulira gw'okufa kwa Katikkiro ya Bumulangira Shimanyi Nkanje kitalo ddala tusaasidde nnyo namwandiruuzi Namenya Mayanja abaana omutaka Kakeeto n'abooluganda bonna. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe n'okumusobozesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bonna obwamukwasibwa era tusaba Mukama amuwe ekiwumu eky'emirembe. Tunamuwera Mutebi owookubiri Kabaka. Baba kisibo olukiiko nabo babeereddwa omukisa okwogera ku mugenzi bamutendereza olw'ebirungi bye yakolera Buganda ne Uganda nga talese likudimbi era nebaleeta n'ekiteeso ekimufuula omuzira olukiiko kirukiriza ne kiyisibwa. Ffe nga bannamateeka tufiiriddwa kitaffe tufiiriddwa omuntu gwe twadde tulabirako ati gwe tuyigirako olufulumoto. Okwagala embaga ya Buganda naye okusingira ddala byonna okuweereza Kabaka obwesigwa. Mukama wange nsala ekiteeso ekyo kiyisibwe ekisimba Ssajja wa Kabaka. Tuyise ekiteeso nakwebaza Mukama okukuwoolera omwoyo okukuzibwa okututwala mu ki mu maaso. Ronald Kakooza ne Lidia Nakiguli bakusakidde eggulo eyino lwabukedde TV.